Wasuzo otyo mwagalo, kama eba la kumye, na kuisa mchiro nurusi nchalo na kwa ilongo cha sumu kwa problem. Inyari ya kuigulu nisipu la liwewe chitiwa. Sawa eno, sawa ya chondi kwa chafe, isho na kwa lero. Chini mishitabu cha lubelebele ya sura satu, mnyiru wa mkaka. Katusabe. Kama yogera na fe, wakuita mchigambo chumwe wa mtu kufuatulunga miratu ikizenge chisacho kuchini. Wadi wetu kusabi, ya tu kusabi na tuisa mnyari umana wa Yesu Kristo mkumafi. Amin. Omukazi wa yaraba ngo muti mulungi okulya, eranga gusa nyusa amaso. No muti nga gwakwe gombebwa okuleta amagezi. Nanoga kubibala byago, nalya, nawe era nebba, naye nalya. Sitani mulungi mukusiga ekibi akazibu. Teri muntu akola kibi. Naloza kubi bigenda kivaamu. Sitani afuba nnyo kulaga ebirungi ebigenda okuva mu ekyo ekibi ky'ogenda. Omubbi agenda mu bubbi, sitani akulaga nga bw'ogenda okugaggawala amangu. Oba omukazi omwenzi agenda mu bwenzi, atunuulira birungi by'agenda kufuna mu bwenzi. Kale tetwawukanako na kaawa. Sitani we yamukakasa nti ekibala kyali kirungi. Era bino Katonda bye yabagamba nti baali bakufa nti tebajja kufa, wabula bwe banaakirya. Agenda kufanana nga Katonda. Kawa we yatunuulira ebirungi ebyali eby'okuva mu kibala, teyalowooza na kukiri Katonda kye yabagamba nti baali bakufa. N'ekisinga ddala obubi mu lunyiriri luno, newankubadde nga n'ekisoose kibadde kibi, nti Kawa bw'amala okulya ate n'atwalirako ne bbaawe naye n'amuwa. Ekibi kizibu nnyo. Omuntu bw'amala okwonoona, Sitaani afuba nnyo okulaba ng'ekibi kino tekikoma ku ggwe wekka, okisiiga n'abalala. Eyo y'ensonga lwaki omuntu bw'abeera omukumpanya kizibu nnyo abaana be obutabeera bakumpanya. Gw'otandika n'okubalaga obulungi obuli mu bukumpanya. So kirungi okwewala okukola ekibi. Tufube nnyo okulaba nga tetujeemera Katonda. Buli bwe tujeemera Katonda, ebivaamu tebiba birungi. Kaawa kyali kibala bubala, naye ebyava mu kujeema ne kusawa ya kakati bikyatukaabya. Ebigenda okuva mu kibi ekyo ky'omaliridde okukola bijja kukaabya obulamu bwo bwonna n'ekisinga ddala okubeera ekibi. Teri mujeemu agenda kusikira bwakabaka bwa muzulu. Ekyo kiba ekyandikwa kyaffe eky'olunaku olwaleero. Mukama akumpeera omukisa.